Akalira akangwi. Sooka okamumpeere mpulire. Sagise maaso ebisige bisamba ntege. Ulire eddoboozi. Kale abeeruwo bana babatibu nnyo obutakuwangala omwana mulenzi olina eddoboozi. Ssebo mukulonga yeffe bazzukulu ba Ndugwe Katende abeddira olugava Kabira Maleeri. Mpulira. Kyamazima bwe twategedde nti tujja mu mmwe ab'effumbe bazzukulu ba Walusimbi Ebaka nga mulina n'omubala ogugamba nti galinnya Ebaka Basengejja. Mpulira mwana mulenzi. Tubadde tetusobola kutuuka wano butereevu nga tetuyise bakulu banne ebisinje mu Kyaggwe. Naye mwatuuseeyo. Eyo gye tusanze omutaka Namutwe n'atuwa ow'enseenene enkata ne tugenda e Namataba. Ekyamazima mukulu eyo gye tusanze omulangira Sigamwenge jjajjaawe Sseruta n'omwana ow'Engoma Nankanja. Mpulira. Mukulu ono atukiriza ne tukiibakiiba ne tutuuka ku mufuubeero ne tukongola abajjajjassi ne batwaniriza n'owulira akalulu n'engala akava beena abeerugabo. Abaana babatima nnyo obutakuwa kalulu ako. Weewaawo. Kale n'omwana mulenzi omutambuze. Mpulira ddadi. Kati ate nzani ateekawo ekiggaali. Weewaawo mukulu aboolugave bakubira engalo ez'amaanyi mwe musigalawo gwe jangu.